Omukisa guno si budde bwangu, kubanga Mwami Ndawula abadde mukwano gwange, nga sinaba kwogera ku bukwano bwaffe, naye nange nze kansooke neeyogereko. Bannange, abadde mukwano gwange. Tubadde ne Mwami Ndawula mu myaka egye abantu gye bategedde, gye twagamba nti kaakati tuutuno weetuli, tuli bakyala bandawula. Ono muto wange yanzirako emyaka 47, nga sibaze gye tubadde naye mu ngeri abalala gye mwali mutalaba abaaliwo, naye emyaka 47 Katonda gyatuwadde nga tuli mu mbeera omuzungu gyayita official. Mwami Ndawula, nga bwe muwulidde, abamumanyi mukimanyi nti abadde muntu nga mu byakatemba, era ebyakatemba bya Uganda bino we bituuse, abantu abimu bakimanyi nti Mwami Ndawula akibaddemu n'omukono gw'amaanyi, gw'amaanyi nnyo. Era ndowooza muto wange alabika eyo gye yamusanga, kubanga ne muto wange yali nga munnakatemba nnyo nnyo nnyo, mukazi looya, naye nga munnakatemba nnyo. Mukama atuwangaazizza ne Mwami Ndawula mu mbeera eteri ya bufumbo kyokka, kubanga waliwo abafumbo nga balina programs bbiri, ono alina eyiye nono alina eyiye, naye omwami n'omukyala Ndawula balina programu emu. Bafuluma bonna, bakola bonna, kwegamba nga ye muntu gwe weebuuzaako ebikwata ku munne buli lunaku, nga buli omu amanyi ebikwata ku munne. Ekyo tukyebaliza Katonda, kubanga si buli bufumbo nti bubeera bwe butyo. Obufumbo obumu abeera omwami wange, omukyala wange, naye nga si ba mukwano nnyo, naye ono abadde mukwano gwaffe. Ate ffe ng'aba famire ya Yokaana Mukasa weetuli wano tuwerako, tukimanyi nti tewali mulundi gwe tubadde mu bizibu Mwami Ndawula n'atatubeererawo. Era ekizibu ekidiira kye tugenda okufuna simanyi bwe kinaaba, kubanga kyasoose obutatubeererawo kyaliwo ennaku tezinnawera na 10 emabega nga tufiiriddwa omwana. Gwe mulundi gwe tusoose okubeera ku kintu ekyekikangabwa Mwami Ndawula n'atabaawo, naye ndowooza yali akolamu ako tumanyiire mpola mpola, naye nga abadde mukwano gwaffe nnyo nnyo nnyo. Mukama yeebale. Omwana kyagambye nti Mwami Ndawula abadde muntu mwegendereza, kituufu. Abadde muntu tapakuka. Ekintu ne bwe kiba ekizibu, bw'atuuka omanya nti nsobola okuguma, kubanga aba olaba nti waliwo omuntu omugumu ayimiriddewo. Era tumwebaza, tusaba nnyo Mukama Katonda amusaasire. Ebisoba tebibulawo, naye amusaasire, kubanga byatukoledde bingi. Tuleze abaana baffe nga tuli ffenna ne tubakuza nga babuvunaanyizibwa. Waliwo ekiseera lwe baatugamba nti abaana bammwe abandawula bajja kuba boonoonefu, bali mu byakatemba, bali mu byaki, naye abaana baffe babuvunaanyizibwa nnyo, ndowooza mubalaba kaakati nga tebalina bwetaavu bwonna ng'abaana abalala bawankawanka ng'awaka tewali musajja. Yakwata abaana baffe bulungi. Era weebale Jackson, weebale nnyo, weebalire ddala. Mukama akwanirize bulungi, Mukama akusaasire. Margaret, weetuli wadde tuli basegenyufu ng'emyaka era bwe giteekwa okuba, naye ekiseera kye tunaamala nga tukyaliwo tujja kubaawo. Weetuli nga bw'otulaba. Naye mabega wano webali, tujja kubeerawo. Ekizibu ky'olina, totera kwogera mangu kintu nti bannange mujje mu ntaasa, naye kakati mukulu Ndawula nga bw'ataliiwo, akasimu okuba, kubanga tubadde tuwulira abalala ne batugamba, "Abange, eriyo kino, mudduke." Naye kakati yiga okukuba essimu, kubanga nga bw'olaba naffe tugenyeegenyeemu, naye weetuli. Mukama akugumye, Mukama akukwatireko. Obwannamwandu si bwangu, naye guma, bijja kukoleka. Tetulina kyakukola. Abasajja bonna batera okukisaba mwattu nti alimbeererawo nga nnamwandu. Ndawula yakimutuusizzaako, naye katukiguma, tujja kukikola. Bannange, mwebale nnyo mwenna bye mukoze, naye abaana baffe mwebale nnyo nnyo nnyo, kubanga waliwo ekiseera ekyatuuka ne baŋŋamba nti tuli ku ddwaliro, naye maama tukyamugaanya okujja. Ne bagamba, "Temumugaana nnyo, mumuleke emisana abeerengawo, kubanga bw'anaabeera ng'alika tajja kuba bulungi, mujja kusanga naye alwadde. Mumuleke emisana abeerengawo, ekiro mubeerewo." Naye mwebale nnyo, mwebalire ddala mwenna mukoze omulimu. Mukama akibabalire. Si nti buli mwana ajjanjaba, nedda, naye mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bannaffe mwenna ab'emikwano, mwebale nnyo, mwebalire ddala okutudduukirira bwe mwawulidde enduulu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bwe njogera abaana, njagala abaana mwenna mutegeere, kubanga wano waliwo abaana baffe be baatugambanga nti bonna aleese emisege gy'abagundi, gy'abakatemba gyonna. Abaana abo abakulidde wano mwenna mwebale, kubanga si buli baana b'okuza abakubeererawo okutuusa lw'ofa. Naye mwebale nnyo, mwebalire ddala, tubeebaza mwenna. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Margaret, Mukama akukwatireko.